Gambie, good morning. Okay, Kale. Okay. Gambie, please, Kale, tell me which country is Ghetto King Nick Rasta? Is having a family? Some people say Talina Sokoleke. Mbuze bibuzo namu. Sokoleke. Ghetto King ono musajja wange King. Rasta. Sokoleke. Some people say Talina nchitente nawe. Kale talina bitundu ebyo. Mugambye I even watched his YouTube interview. Eranga balaga ne bwekuba kukojoba ate yakozesa matu. But even research shows he has 7 wives, 7 kids in over 7 countries, in Mexico, Sweden, Switzerland, Lebanon, Austria, Sri Lanka, Ethiopia, and now yakamala okuzaala mu manager wa Sharoni omunyarwanda ekyana who exactly is visible. Who is answering? He's having his own government. Which meant even the government ever wanted to provide him security, and he refused it some days. Twamulaba nga yetisse ekiveera bino ebya bulaka ebinene bibateekamu kasasiro ng'ayita mu ziggeto agaba byetaano eri abakazi bokka. Abasajja ne batyamu mbu ye mwanyina wa single mothers. Mbu ye mwanyina wa single mothers Uganda. Kanange nsigadde nze amachaka ngaleke kibuuzo kiwanvuko naye kwe good enough omuntu gwabuuza mumanyiko era nammwe ndowooza abasinga obungi mwamuwulira nnyira mwamulaba nnyo ku ZTV mu biseera ebyo nga Mwai Museveni yakamala okutongoza Buchaman ng'omuwiiwe ow'amagezi ku nsonga za ghetto. Abaana abamu aba ghetto ne bava ne beecwacwana ne bagamba nti nedda ffe Buchaman tetumumanyi, tulina king of the ghetto gwe tumanyi. Rasta. Kale ekibuuzo nkifunye nja kuddamu annange baana dda mubuuza mwebale mubuuza. Okay, kibuuzo yekiruwa mmala okukwanukulanga bwe nkulabaku wano yambuuza ku nsonga za Ghetto King n'agamba nti omusajja oyo batuga agamba nno talina musajja munne mbwera bw'aba akojobera mu matu. Kigambo kibadde kinene naye kale byonna biwambuuzizza kangeze kubanga nkuyambawo kubyanukula. Kansoke n'ekyasembyeyo ekisookera ddala gambye nti talina ate simanya girira matu ate wategeerako nti gavumenti yali eganamuwa security ye n'abigaana. Mwamulaba ate juzi ng'akutte ekiveera ali mu ghetto ate agaba bwetaano. Ekyo kyo kituufu. Bwamulaba n'ekiveera ekyo gwe nga bw'ogambye nti nga bino ng'ebikwatibwa abalalu bw'atyo bw'atera okuba. Era bw'omusanga ate mu bantu bali abanene mukko corporate class ate ayinza okukubula kubanga era abagiiramu ddala kuba aba amanyi abantu bagenza okumiitinga. Bw'aba agenze mu ghetto alwana nnyo okulaba nti afaanana ba ghetto. Era omusanga n'ekiveera nga n'omulalu ali mu ghetto ayinza okulowooza nti oba omulalu munnange. Kati bw'atyo bw'abeera era yaliko mu bitundu awo ebyekatoyo ghetto ezinjawulo mu Kampala wano azibaddemu, naye mubaamu bintu byagenda maaso n'okubanga agabira abamu ku bantu baffe abawangaalira mu ghetto. Kino kyogambye nti ng'alina obwetaano bwe yali agaba naye ng'okusinga abugabira bakyala iye ekyo yakikola kubanga mbu waliwo mbu abatondawo egundi bakiyita batya ekibiina simanyi ekigatta abakyala oba batalina basajja bane bakiyitaawo. Kati ono ne bamuyita simanya mwannyinaabwe ye mwannyina w'abakyala simanya mbadnamwandu simanya n'abakyala bakola batya ebyo abasajja nga babaddukako. Kati naye bwe yagenda mu ghetto gwe nga omulaba nti ng'agabira bakyala si kugamba nti bakyala beyettanira wabula bano ye bayagamba nti abali mu kibiina ekyo ng'abasajja babaddukako abakyala bannamwandu be yali asimba emitwalo 5 egyo gye walaba. Ekyo yakikola akigenderedde. Kakati aye nga takikoze mulundi gumu wabula abadde nga akikola era nga akyakikolera ddala. Kakino ky'oŋŋambye nti wawulira simanya ate mutalina busajja era akojobera mu matu anna kigambo kinene nnyo naye kankubuuse
kankubuuse omusajja oyo kyenyinza okugamba ekimumanyiddwako baabakyala abalina era n'okuzaala azadde mwalaali bwe kuba kuzaala Ghetto King azadde ate azaala nnyo era nga bw'olaba nti n'okuwasa awasa nnyo kati gwe nga bw'ogambye nti no simanyi awasawasa era mbw ate owulira nti nayina abakyala ye kwegamba Mungu aliyanga kiyamuwa Ghetto King sometime ndi munoonyako mubuuze lwaki akikola bw'atyo buli nsi gy'alinnyamuko bw'atyo ekigere oba agenze kusuubula oba alina emirimu gy'agenze okuba nga akolerayo tasobola kuwangaalayo wiiki namba okuggyako ng'alinayo omukazi ate Mungu yamuwa oba n'abeera mugimu kyenkana ki oba walulyo buli gwafuna bw'ati enzingu ziba ntono nnyo ng'atandise okusinduukirirwa eyo ng'omanya nti alinayo omwana era amawanga gawerako kumpi nga 7 ng'agalinamu abakyala n'abaana bwe nkugamba amawanga 7 kiba kitegeeza nti kati awo mubalenga alina abakyala nti 7 abaana bawererako ddala era amawulire waliwo n'agafulumizibwako jjozaawo nga goleka Ghetto King ono gwe twogerako olwaleero bayiga wate musajja muyimbi ennyimba zatera okuyimba nazo kugamba ziba ziri mu layini y'ebyo byakola nga bw'otegedde kuyamba ba Ghetto ABCD bakyala zitambulira nnyo omwo kati yakuba oluyimba lwe bayita akawala kati ono gwegambye azaalazaala ate ng'awasawasa bw'akuba akayimba n'akayita akawala toyinza kwewuunya n'akuba yawo lwali mu ngeri y'eddiini ozaana okulaga nti akoze atya n'endala naye nga bw'oba wadde olowooza nti abasajja gye bali abayina abakazi ne basiba faamu kyakakasibwa nga Ghetto King mu kusiba faamu wano mu Uganda alina ekifo kya ku mwanjo nnyo kale nno waliwo eyatuuka n'okugereesa nti alabika alina magineti esika abakyala naddala abakyala abazungu kubanga ng'ovudde mu mbeera eno gy'ogenda maaso n'okubanga owulira emirimu agikoledde mu mawanga ag'enjawulo naye nga bagambye nti buli ggwanga lyamalamu yadde wiiki emu alifunamu omukyala ate omukyala oyo n'aleka nga bw'atyo munnange amagoba ajja gafuna ono gwe twogerako olunaku olwaleero mu ggwanga erya Bugirimaani tuyiteyo German eno gye basinga okumutegeerera ennyo mu kkubira omuziki tebuvuddeko awo yazadde n'omwana yamuzadde mu Stefanik Bashirit ono omukyala bamuzaala mu ggwanga lya Mexico kitegeeza kati ne mu bannansi ba Mexico abeera muko era n'erinnya yamutumye Natasha Nancy ne yeewaana nti omulimu gwaliko gukyagenda mu maaso era alina okutuukiriza ekirooto kye kirooto kikyayogerako kyakuzaala abaana mu buli ssemazinga okwetooloola ensi yonna so bwe yagamba omwami oyo Asia alina okuzaalayo Africa omwo abalina abawera ssemazinga wa Bulaaya abazadde abawera Amerika abeetaaga nnyo n'awalala era Ghetto King ayogerwako olunaku olwaleero kigambibwa nti awezezza abaana n'abakyala okuva ku ssemazinga wa Asia yazaala omwana mu mukyala ali awo wa Sri Lanka kitegedde bulungi kaakati Mexico gye yazadde kanaakaana kayatumeka Natasha Nancy okitegedde bulungi Switzerland ayinayo Canada Austria Lebanon ne mu Lebanon sebo nayo yalumba mawanga gaffe ag'obusiraamu g'olaba oyo muzibu ne muwanga g'obusiraamu teyataliza n'agenda Lebanon naye n'afunayo omukyala bw'atyo gwe yakola atya nandibadde lwakuba nti nandibadde nkulagana ebifaananyi biwano n'abakyala abo kubanga Goodwe Nafunsimba yinaku wano kopi olwokyenina wano lina omukyala wano omukyala ayonsa seba ayoleka kibebi acha laba omukyala wano Jessica Shilaya owe Sweden Eliana Shilaya yewe nyini ya Nick Shilaya lyerinnya lye kati buli mukyala gwafuna ayongerako erinnya lye nga bw'oyinza okuwulira abakyala nti Hajjati Nuru yati Karule mpa kyakulabirako kati noona abatuuma amannya Jessica Shilaya Eliana Shilaya Stefani Shilaya abo bonna bakazi Woodsy Shilaya n'abalala tumuveeko ebya Ghetto King biwanvu ebyo ndifuna budde ne mukuleetera wano kangende ku bali ku masimu njagala bali ku masimu agambye good morning okay Kalule okay agambye please Kalule tell me which country is Ghetto King Nick Rasta is having a family? Some people say Talina
sokoleke gwe mbuuza ebibuuzo namu sokoleke geto king ono musajja wange king rasta sokoleke some people say talina nkiyite nte naawe ekale talina bitundu ebyo ogambye